Oluvanyuma lw'okufa kwe Dr. Agre Kiyinji onakku olwaleero omulabiri gwe oba omulambo gwe agutuse ku Kisawe Entebbe gukomezeddwawo kumpi kati mwezi mulamba guweze bukyanga afa era nga enteekateeka z'okuziika kwe zonna ngenda kubanga nzikulambululira okusinziira ku ebyo bye twakafuna era ebikakasiddwa byonna mu bujjuvu mbikuwa. Have you reserved your place for the long-awaited Strings of Love concert by Aziza Zion? Hurry now and get your tickets at www.quicket.co.ug. Don't come alone. Come, let's spread love at the Kampala Serena Hotel in the Strings of Love concert by Aziza Zion on Saturday, 4th November 2023. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين زي أجمتي ومسومي وكتابو إرو مسومي الدوا مكوسا شوتو شنو شوتو شنو كيبا جيتا غومبرولا لوالي لكو شوتو كنو كنيامبي لابانتو بانجي بولي مونتو ينالي نيكي زيبو چه وجاكو شوتو شنو نوصولا كباني نينكو سابيدا بولي ينكي زيبو ندرمو عبالي يبولايا نمبرزا مانيا نينكا سولا مو شوتو شنو نينكو سمبر الدوا نينكو جاكي بزيبو نيبا بكو سومبي مبانجا غبابا بانجيزا غنا غيالي مو كفونا أكويبو أجمتي مبانجا غواندي خوبنا بمبانجا ngoliye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika ko papra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemerede awaviza ajifuna alemedo funa musajjo mununja amufuna sange bakunamba 0752 9715 1515. Ankwaniriza akonyo buterevu kumukutu nga vike exclusive yonajo sinzi de mitundu byegwanga Uganda nebweru walyo okuberango traba sako kubango tuliriza achokola kya manyo nyindalira kye kisinga video bweri nkola yange mbombe funkusabe soko jimpereka like information esolo kubanga etuka ko yosechinom aino kujira ba nayagala okujiuliriza mukadde atatwe gatangako mbutongole nkusabye ne wombese subscribing akumukutu information ejja kubanga nawo jifuna ku simu ku computer bakutabyo kisinzira gadget chi jokozesa unakolwalero ba machago unakolwalero olwemande runo ange nakuzo mweza 3 omubiri obo mulambo gwo mugenzi Dr. Agre Kiyinji gumazo kubanga ate agutusibwa ku Kisawe Entebbe era gutukide nondoza mumanyiye watukira kago olwalero kumacha aba boluganda lwe mikwano je lwe ba receiving the body ye era nga egenda kuba etwalibwa okusabirwa mu butongole kuba kusabirwa mbutongole oba kuba kusabirwa au kusibula okusaba okusibula omugenzi Dr. Kiyinji kakati ono mujukira bulungi oba twakola story eyo yafange nakuzo mwezi amakumi asatu omwezi gwali gwa Septemba kitegeeza omwezi mulamba guweze lero bwe zibange nakuzo mwezi ziri asatu nga yafine nakuzo mwezi asatu akitegeeza awawezezza omwezi mulamba bukyanga afa wabula omubiri gwe oba omulambo gwe gubadde tegukomezebwangawo wano jjukira nti yafiira mu Australia so olwaleero omubiri we gusobodde okubanga gukomezebwawo kuno okwaboobwe Dr. Kiyinji noono ajjukirwako ebintu bingi era nga n'ogumu ng'ekimu ku kyajjukirwako mulimu ogw'okufa oba ogw'okutta yaliko looya kyalawe bingi naye ng'olwaleero omubiri gwe gukomezeddwawo ono wakuziikibwa olwaleero wulira ate olwaleero wakusitwala okutwala kutwalibwa erubaga ku lutikko alumirembe nanywedde ki kumakya wakusabirwa Namirembe then kusawa munana ez'olweggulo ndoza kati akitegeerekese bulungi Namirembe olwaleero kusawa munana zagenda okubeera ng'akola ki ng'asabirwa then kakati amaziika ge gajja kuba gategeezebwa mu bwangu ddi lwagenda okubanga asiibulwa naye ng'olwaleero Namirembe kusawa munana ayagala okubanga ogenda okumusabira osobola okugenda n'omusabira
anasibulwa then musabira no musibula then no lindo lunako olwo kumusibula bakeri seva kumukubakeri seva nyuma joro tubatu wabye kirungi katugenda kuwa babiri so byebyo omugenzi yatusidwa era mu bwangu njya kuba nkola enteekateeka z'oku nzenganze njya kuba nkola enteekateeka z'okumusibula osobola okuziraba nategeddeko baziikibwa saidiki nizo kusobola okugenda okuziikira wamu n'abagenda ziika olw'okwagala okutuusaako ebinaagenda maaso mu kuziika nyinza obutasobola kugenda kuziika wabula ate nekutuusaako ebyo ebinaafa mu kuziika so weekuumire bwekuumize ku mukutu vika exclusive updates ojja kubeera ng'ozifuna mbasiibudde.